Okwanjula n'embaga kukutuusibwako City Bridals ku Kamukamu Plaza ne Hillwater Purity Nothing Less. Ndaira sirimba lero bino byogera byakumoyo toboyo mtima gwange munda ekukubira nze ne kuntujja omukwano lero njagala otegere nti wampamba wotoli siryasenywa nze sebaka nyabo Yegwe yaja n'ekitangala noja wenzikiza mama yegwe yasembeze byali ewala I wanna be with you I wanna be with you. Mkwaniriza nnyo mukwano ku Delta TV tukole eno program bagiyita Okwanjula n'embaga nga njikuteesako yenze Sharita mazima wanvu era nga munnange nga bondaba ndi wano eno ku Malakai Ecology kifo kirungi nnyo tuli wano Kitende bulijjo mugenda ne mubuuza Sharita woli ludda wanga amazzi gayita wansi nga tulengera ebyennyanja mpaka ekinnya kimu mbeera wano eno ku Malakai Ecology ekitende tukwagala nnyo mukwano gyakolerewo wedding reception gyakolerewo dinner party graduation party kulya ku kyennyanja kulya ku fish Malakai Ecology ekitende bw'obojja negamba nti mukwano amazzi genkutege ndi mu kunywa Hillwater mazigano malungi gawangula n'awaadi golina obeera nago ku mukolo gwo golina oteeka mu business Hillwater amazzi gali so pure negamba nti kati manyi weebuuza nti bannange enviiri zo nga nnungi makeup nga mulungi gomesi wabijjeewa biki byonna nno mukwano mbijja ku Sharita's Bridal World. Sharita's Bridal World kuliko saloon yeyansibya enviiri n'ekola ne makeup kuliko edduuka erya gomesi ku Sharita's Bridal World be banyambaza tulina gomesi z'ababuuza ez'abasenga ez'abagole emishanana byonna tubiina tukuba ebifaananyi ne video tusomesa abaana enviiri cake decoration byonna tubiina ku Sharita's Bridal World. Engato nzijja wakato sales center ate negamba mukwano nti nofuba okulaba nti ate Delta TV kobero obeera njagala okuddukiza nti Sunday wedde twakutuusako emikolo ebiri twakutuusako embaga ne tukutuusako n'okwanjula ng'era bw'obiraba munnange naye olwaleero era tuyina emikolo gyaffe emirala era ebiri wabula gwabeera tusubiddwa tuddamu olw'emmande essaawa zibeera 4 paka 6 ate ne tubeera ne ku YouTube Sharita's Show emikolo gyonna kwe gibeera ku YouTube abantu bebweru mwebale nnyo ate ne ku Facebook kwe tuli so following Delta TV Uganda Sharita's Bridal World Sharita mazima wanvu n'essimu kweri okusobola okubeera nga ate otubookinga City Bridals ayina gowns ennungi ne change dresses ebirungi wali eri Kamukamu Plaza Quentin Road enuka number GF 34 opangisayo gown yemu nakwera ku dresses za bwerere mukasera kano mukwano tugenda kusooka nambaga nga bannange basaalongo n'endalongo bebasizeewo okwewasa ennaku zino weekend ewedde twakutuusaako basaalongo na naalongo neno naye tukutuusizaako basaalongo na naalongo bannange kakodyo kyakaliwo musabire naffe tufune ku balongo era nga tugenda kuba nga tukutuusaako ono ye Saalongo George William Sempala nga wasa mukyala we mwana w'etteeso ebyaibo ejakuna abakyala bateeso tubamanyi babalungi baba n'empisa baba n'ekisa ate baba n'amazima ensonga lwaki Saalongo Sempala yasizeewo n'agenda n'omukyala omukyala mulungi she's black beauty she's so intelligent very clever ye Carol Lydia Akurut Apio bwe batyo babagatidde Namirembe oluvannyuma ne bagenda Munyonyo gye beevugidde mu open roof convertible ne beekuba ebifaananyi reception ne bagikwatira ku St. Kalori wali eri Gardens Egaba katutuuseeko omukwano naye ng'omanyi ekyabadde omukyala tugambe bannaye jamu yagenda nakwata nga Saalongo wange alinze Namirembe kyokka nga ngamba bannaye emmotoka oba naatuuka ddi nafuna booda nagamba ebyobugole leka mteeka ku mabbali kyansajja lumu omusajja wange eyatuuse dda nenninya booda bali awo omugole yatuukirawo ku booda ne babagatta era kati ye mwami n'omukyala Basempala kambi tutuuseeko teva ku Delta TV nyamuhiiru tukole. I don't have a reason to cry and I have every reason to smile. Tukwaniriza nnyo mukwano ku Delta TV tukole eno essaawa yaffe esooka era nga tuli mu kutuusaako mbaga yesoose. And I don't have a reason to be if I can't be with you. Natandikidde mu salon we bakoleddeko abaami jjukira Sharita's Bridal World nayo ekolako abagole abaami. If I can't sing your song, no I don't need hands if I
don't get to keep me warm, and I don't really need myself if I don't need you. 'Cause darling, I wake up just to sleep with you, and I don't really need these fingers if I don't get to touch your spine. No, I don't need these legs if I ain't walking by your side, and I don't really need to be if I can't. Bwetutyo twagenze e Namirembe Cathedral basobole okubeera nga tebagattibwa. 'Cause darling, I wake up just to sleep with you. I open my eyes on my Nga bulijjo omugole omwami yasooka okuyingira kubanga yalindirira omukyala. Bati n'omukyala naye yaleetebwa dadi we. Lwaki taata yaleeta omukyala? Olw'ensonga yabeera yamuzaala. Kati mu kaseera kano abeera amuleeta n'amukwasisa ddala omwami nga kiraga nti abeera yeggyeeko obuvunaanyizibwa kati abukwasiza omwami abeera agenda okumuwasa. n'omukazi ono Apio Karo Lydia mu kufumbirigana okutukuvu. Kyekigambo eky'ekitiibwa okukyalagira abantu nga tebannaba kwonoona ekitulaga okugattibwa kwa Kristo n'ekkanisa ye omwoyo. Abantu abatayinza kubeerera awo abasajja bawasenga n'abakazi mufumbirwenga mulyoke mwegendereze n'ebitudde ebirongoofu eby'omubiri gwa Kristo. Kale obanga waliwo omuntu yenna mu mmwe amanyi oba alina ensonga entuufu ey'amazima ebeera George William ono amu ne Karo Lydia okugattibwa mu butukuvu ajja atule kaakano. Kale obanga tewali era olubalima osirikanga busirisi. Kale George William Sempala onowasa omukazi ono Apio Karo Lydia okuba mukazi wo kubera naye nga Katonda yalagira nfulana okutukuvu onomwagalanga onomusanyisanga nomusanga mu ekitiibwa onomukumanga nga mulwadde era nga mulamu onolekanga bakazi abalala bonna nobeera naye yekka ennaku zonna zimulimalanga mulimalamu embi nakolanga bwentyo. abasajja abalala bonna nobeera naye yekka ennaku zonna zimulimalanga mulimalamu embi. Apio Karo Lydia. What's up with Karo? Apio Lydia. Okutuusa okwalukanya nga Katonda bwe yalagira era nkulayiridde bwe ntyo. Nkufumbirwa gwe George William Sempala okwebaza wange gwenfumbiddwa kubera naawe okusooka leero mubi ne bulungi bugagga ne bulamu
Ulwadde George William Sempola nja kukuhagalanga, nja kukuumanga, nja kuwuliranga okutuusa okuba lutwawukanya nga Katonda bwe yalagira era nkulayiridde bwentyo. Baagattibwa era ne bambala n'empeta ng'akabonero akalaga nti bafumbo. Nkuwasa gwe George William nkufumbirwa gwe George William Sempola n'empeta eno era nkusamu ekitiibwa n'omubiri gwange, nkuwa ebintu byange byonna eby'omu nsi n'okwagala kwange kwonna mu linnya lya Kitaffe n'Omwana n'Omwoyo Omutukuvu. Amiina. George William Sempola ne Carol Lydia Apio betuwa omukisa mu linnya lyo nga Isaaka ne Rebeka bwe babeera wamu nga basigwa. Bwe batyo bano batuukirize era bakwatire eddala endagaano ze balagaanye ze balayidde. Empeta zino ziweereddwa ne zikkirizibwa ne mujulirwa era ke kabonero kaazo zibabeerera wamu ennaku zonna mu kwagala n'okutukuvu n'emirembe bakwate empisa ziwalagira ku bwa Yesu Kristo Mukama waffe. Bababuulidde ku njiri era ekigambo kye babeera babuulira mu kaseera ako kibeera kikwatagana na bufumbo. Era bafuna okuganja yafuna okuganja eri Mukama ate bafuna okuganja eryani eri omusajja oyo twalyogerako naye era tutegeeza era omusajja yokuli agamba bwati okuganja kulimba mwana n'obulungi obwolina tebulimba kyekugasa naye omukazi atya Mukama yana atenderezebwa tya Mukama onotya Mukama muwandi mutakola ekintu ekituufu mu kiseera ekituufu mu kifo ekituufu ekituufu obufumbo bwabulyoka bukikimuke n'eseeba ebagale mu linnya lya Kitaffe n'ery'Omwana n'ery'Omwoyo Omutukuvu. Yesu Kristo Mukama waffe. Amen. Mukama wekisa kitako omukulu bwayaza abakulu omusaku omuntu ono omuzaano olupegayibira leero omusaku abantu bano bongera obawa abaana ab'obulenzi n'ab'obuwala bongera okwagala okwagala okuba erikwe babeegendereza nga bakutula abaana nga bakristaayo mpisa ennungi erinnya lyo terizira ligumizibwe bwa Yesu Kristo Mukama waffe. Basayiniza certificate basigazaako kopi ate nga ne mu kitabo ky'ekkanisa babeera bawandiikiddwa. Baby, kubanga chendi wakasalibwa ate nakenda nesangibwa nga simanyi kunonoza byesalaba. Your love's
unconditional. Byonna mbikola lwakubanga nkakasisa kyoli wange personal. Nkwagala bitasangika bambibeera nange wadde nga balala bakwefasa. Gardens bagenze munyonyo njagala okutegeeza nti akaseera ka Gardens kabeera kakuwumulamu eri abagole. Wadde nga balala bakwefasa baganibeera nange mazima wandy obwongo mu byalavu ndizo nto kyebasimanyi byakokonyo sikuwanvu ya telefono opondo yadde rentampa mifankan nkuwulirira wala mu echo nga tuli babiri kakavimbo nga Beyonce ne Jay-Z mulambo luli gwe wayongamba kuwunyira bulungi nga rose flower naye gwe masike naaba otukuza bulungi era sikukyawa. Nkwagala bitasangika bambibeera nange wadde nga balala bakwefasa baganibeera nange. Nkwagala bitasangika bambibeera nange wadde nga balala bakwefasa baganibeera nange. Sisisinkananga muntu nga gwe mu binyonyi kutalo linyange yakiki kikiri bankwesambe sambera wano omutima gwe gwagadde. Sisirango tukola love tetukola misango va ku bigambo action on board nkulaga mukwano sikuba bulango. Now I be say I don't be getting enough of you. Yeah, waiting me down, nothing I can't do over my baby, my baby. Anytime when you need me, come through. My shawty, wallet. Waiting me down, nothing I can't do over my baby, my baby. My shawty, oh, they get my baby, my baby. Say you there for me, as I there for you. Baby, say you there for me, as I there for you. Oh, no. Yeah, waiting me down, nothing I can't do over my baby, my baby. Anytime when you need me, come to me. My shawty, wallet. Waiting me down, nothing I can't do over my baby, my baby. My shawty, oh, they take my baby, my baby. What you wanna do, girl? Where you wanna go? Cause anywhere you go, girl, I go follow, go. Cause I like the way you back it up, the way you go down low. And that's the reason they be hating on you, I don't. Baby, you the baddest. Step on the dance floor and show you madness. I'll be a king, you be my royal highness. Shut up, body, girl, damn, you are the flyest. Baby, say you there for me, as I there for you. Baby, say you there for me, as I there for you. Oh, no. Your boy born dead. Ochalaba okwanjula n'embaga nga kukutuusibwako The City Bridals ku Kamukamu Plaza ne Hillwater Purity Nothing Less.